okulaga respect nga tulesiivinga mukwano gwaffe tujja kuba nga tuyimirirako era mukadde waffe ali mu byuma alina obuyimba obwo bwe yateeseteese obujja okuba nga bukubwa mpolampola tekitugaana okwaniriza mukwano gwaffe nga okusinziira ku luyimba oluba luliko engalo eza cwacwa engeri ey'ekitiibwa anaaba nga ajja. Twagala okwebaza mukwano gwaffe Queen Florence ali ku kakiiko akateekateeka enteekateeka eno. Twagala okwebaza mukwano gwaffe Sophie Gombya abali ku lukiiko luno okuteekateeka ensonga eno. Twagala okwebaza mukwano gwaffe Farida Ndaus be bali mu kakiiko akateekateeka omukolo guno. Mwebali nnyo, mwebalidde ddala. Twagala okwebaza bakadde baffe aba Funeral Service abatukoledde ku mukolo guno. Mwebali nnyo, mwebalidde ddala. Era bw'oba otunudde bw'oti olabira ddala nga ekitiibwa ebiringago ekimusaanira kikiko tumulisinga wanikidde mulungi eri bayitawo nalubugo ekyalo kino kita nalubugo. Mwebali nnyo okwebaza olukiiko okulembera ekitundu kino. Mwebali nnyo okusenza mukwano gwaffe. Twafuna information nga Evelyn Lagu actually yakitugamba olutwalira wano emmere empitirivu twasiiba naye natugamba kukyangajja wano. Evelyn Lagu tagendangako mu katale kugula ttooki naye ng'amatooke gabadde gajja wano. Evelyn Lagu bamuleetera kasooli, bamuleetera ebikajjo. Abantu b'ekitundu kino bane mwebale kwagala bagenyi, mwebale kwagala nnyo Evelyn Lagu. Era naffe abadde atuperereza banaye mujje poloti zikyalimu ate eno walungi bulungi. Era ngenda kubasaba aba artist abanaye mujje ku kitundu kyetundire okugulako kisobole okubanga ate ntegedde ku luguudo olwo bagenda lukola okuva e Katende ku Masaka Road bujje Rugate ku Mitiyana Bujuuko nti Mitiyana Road eyo ate luyitemu paka e Kakiri Mayanja banaye kansabeyo ko okukuba wano erimala. Okay. Nolwekyo eno tewagenda kuba tugaziwemu. Sebo DJ ndozo oyinza okugira nga otwalamu mpolampola. Tugaziwemu tugole. Ensonga mpolampola tuliko twategeeraganye ne tugamba nti tujja kusukako nga turisiivinga mukwano gwaffe Evelyn Lagu. Mu kiseera kino mukwano gwaffe Evelyn Lagu atuusiddwa Mumakage wano we tuli e Nalubugo. Ekifaananyi kye nnyinza okukuba ng'olina wooli Miranga nakwaziirana olwa mukwano gwaffe Evelyn Lagu. Sebo DJ sabiddwako bannamawulire nti kasawundi ako kajjeemu ana copyright nayo etegeeza bingi. Basaba ne banyabo ntegeezeddwako olukiiko lutesitesi ne famiri obaddewo okukkiriziganya okw'enjawulo nti omubiri gw'omugenzi tegugenda kubikkulwa olw'ensonga zitagenda kwogerwa naye olukiiko lukkiriziganyiza ne famiri kizibu kigenda okuba nga kikolebwa. N'olwekyo twagala okusaba bakadde baffe
abagenda okulembera ekitambiro kya misa agenda kubanga tutandika mu dakika ntono nnyo okuva kati tusobole okusabira mukwano gwaffe Evelyn Lagu eyatugudde ku maaso olunaku olwaleero. Twagala kwebaza buli alina kyakola era alina kyakoze okulaba nti tutaasa obulamu bwa mukwano gwaffe, naye omukama bw'ati naaba nga asazeewo ebbanga lyeyamugerera okubeera ku nsi neribanga lyaweddeko olunaku olwaleero. Era tugenda kusaba bakadde baffe bagenda tukulembera, abagenda tukulembera mu misa ndowooza abagenda tukulembera mu misa. Tugenda kusaba bakadde baffe yonna gye muli mbere nga tusemberako mpola mpola tusobole okufuna okusabira mukwano gwaffe. Twagala kwebaza mu ngeri y'enjawulo kampuni ya A+ mutukoze obulungi obutagambika okuva mukwano gwaffe bwe yassizza omukko gw'enkomerero ne muteking over era ne musobola okubanga mwoleka ekitiibwa Evelyn Lagu. Tugenda kusiiba wano era tusulewo enteekateeka nga bwetera okubeera tugenda ku National Theatre nekikyusibwamu era tugenda kubeera wano. Olwekyo tukuba omulanga eri bannayuganda mwenna abadde ateeseteese nti nze njagenda ku National Theatre mukwano gwaffe kkiriza tugenda kubanga tusigala mu maka ga Evelyn Lagu enteekateeka zonna bwe zigenda okubeera. Era okuva wano ate tuba tumutwala ku bijja by'abajjajjaabe e Kalungu okusobola okulaba nti aziikibwa ku lunaku olwokusatu. N'olwekyo mukkirize mukadde ffe bosi atubuuliremu ekikati kituzaako okukola kyemmanyi nti tugenda ndooza kusabira mukwano gwaffe ate tulabe ekiddewo. Kitalo nnyo, kitalo nnyo. Kitalo nnyo basebali banyabo. Banyabo okufa tekumanya erika. Natandise okubeera ne Evelyn ono. Kuba lyafudde ku mukyala we ddala. Ninaanyi nnyo omubiri gwe. Naye tekimanyirika mu kaseera kijjanga ekipya. Ate bw'aba mutuukiriza wantu nekibeera waasi netusaba Mukama alengera okutugumya. Kyensaba buli ali wano tufiiriddwa nnyo bannange, tufiiriddwa nnyo Evelyn. Twalina ebirooto bingi n'omukyalo oyo, twalina ebirooto bingi nnyo era nga tusuubira nti kigenda kisoboka nti kigenda kujja kati. Akaseera kano mukkirize tuyite bannaddiini batuyisemu eno embeera alabino abala tugivuddemu tujagera kukiddako enteekateeka nungi era nsaba mwenna abali gye muli basebo ne bannyabo abaagala okulaba ku Evelyn abaagala okumusabirako enteekateeka yonna egenda kukolebwa wano ekya National Theatre kyayimiriddemu tugenda kuba tuli wano tusaba Mukama waffe Kitaffe mu Katonda wonna we muli basembere okituyenzese. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Ensonga lwaki mbabuuza nekino with this we start a greeting because Evelyn was now said and this was our way of greeting. Hallelujah. Hallelujah. You're going to use very limited time. I'm going to speak to us and after them you're going to pray for our body.
And I want to believe the Lord that the heavens are going to receive her in great joy in the name of Jesus. The Lord is good and all the time. Okay. Kansubire mu nnamu njagala twogere nga munsiramu baana ba Katonda. Gwe wenna nga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata vidiyo era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.